Yes, you welcome on the show. Amanya n'eddoboozi bampita Ntambi Jimzo, number one rich boy, Maxud Junior. Tukomye tukuwe biki ebifa mu Uganda entertainment industry. Olunaku lwa leero no tukuleetedde bayimbi bokka, nga tukuleetedde mwana mulenzi gwe bayita Pius Mayanja aka Pallaso. Olwokuba nti yafuna setback wrong, yakomawo bw'atyo omwaka oguwedde n'omuliro, full swing, full force. Yata ennyimba ez'okumukumu, oluyimba nga Destroy, atadde oluyimba nga Hana Remix alongside Dr Jose Chameleone, atadde Wine and Wine, avudde ku Wine and Wine, atadde Kirira, atadde wuyo Inama, nga wetwogerera alina luyimba olupya lwagenda okutwala bayita Ekiro Muzikiza. Oluyimba luno lwakwatibwa mwana mulenzi gwe bayita Power Audio, ate nga video yakoleddwa mwana mulenzi gwe bayita Great Pest. Pallaso takomyawo, guno omwaka aze yeyongera, aze alinnya amadala, nga wetwogerera Pallaso alina ennyimba bbiri n'abayimbi ba Africa. Omuyimbi asooka wa East Africa bamuyita Tanasha Donna. Pius Mayanja bati wetwogerera alina oluyimba ne Tanasha Donna, nga oluyimba luno bali mugezaako kubanga balukolera wamu n'omulenzi gwe bayita Digi Power, ne bwatyo bakwate data bamutwale ku Wasafi Records babeere nga bamumaliriza. Tanasha Donna yavuddeyo n'agamba nti tujjukire nti Tanasha Donna mumagawo yavaayo n'agamba nti yavudde mu kuyimba, naye olwokuba nti waliwo kye bayita public demand e Tanzania ne mu East Africa, batyo yasaze nakomawo mu music industry. Twogera wano sawa zino omwana mulenzi gwe bayita Pius Mayanja aka Pallaso alina oluyimba gwe bayita Tanasha Donna. Ate nga twogerera mawulire amalala ge tulina okuva mu team Good Music era okuva ewasaka Free Boss galaga nti mwana mulenzi gwe bayita Pius Mayanja nabwekityo tatudde, alina ennyimba nga bbiri. Esooka alina oluyimba ne Stonebwoy okuva e Ghana, bwe batyo balukoze dance music, dance session, luyimba lwakabi nnyo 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 gwe bayita Pallaso omwaka guno. Ate nga wetwogerera alina n'ennyimba endala ne mwana mulenzi gwe bayita Joy Boy, alina oluyimba olujja ne Joy Boy koza remix gye bagenda okukola, ali mugezaako okuba nti afumba oluyimba ne Davido olupya, remix ku zimu ku nnyimba za Davido ezitakola. So byebife bya ewamwana mulenzi gwe bayita Pius Mayanja aka Pallaso. Tumwagaliza birungi byerere, katumusabire abeere nga akola comeback eyakabi nga bwe tubadde tumulaba abwaza akola. Tumwagaliza good luck. Pius Mayanja, big up on yourself, big up wena atulaba, oba oli Sweden oba oli Canada, ngamba kyokola kyamanyi. Sigadde Ntambi Jimson Namalunich by Maxud Junior, wekumire ku mukutu ogwigana mukama tunabanga tukutusako biki bye baleeta omanyi.